Maggie Ivans, big up. Tell a friend to tell a friend if they are alive. Sin. We are gonna get a sharing your video because fire fable no. Mogamba te penga city senyo. I want do them. Bichi na bichi. Ya kane gata ko sharing a video no. Straight. Kalanga bijake bitara geno bijake bitara bya nyoko. Ibyange bebanzi jya kwa tono ndabontia. Adati matelen. Lord hot. Sharing a video no kwa kanega tako yes. Niga share button, niga bujizi share button. Please share. Press the share button. Press the share button. Niga bujizi share button. Trabe chidira sin. Yeah man. Bonika share button tufune chidira sin. You get me rundi ebiri ntandike video. You get me rundi ebiri ntandike video. Sin. Alright. Yeah, can we talk the things them? Is it? Nyasogera munonya amajja kajja kusanga yo ready obesity. Obesity obungi nnyo. Bwenagera ati nonya amajja ajja kutomera. Olw'ensonga. Sijja kubeera consistent. Njja kubeera ku panic so. Kambuza video eno, please, because it's been a long time enough flip. Cause right now, I wanna flip flop. Yeah, man. Big up the Most High. Ja King Selassie. Rastafari. Bano balimba, bano basagira ddala zinenkofu zilimba. Cause here one of people. Me also want to tell you something straight, point blank. Me also want to tell you things straight out. Cause here one. I love the money. Njagala nyo sente. Ka. Waliwe mbera jola banoga mante yo. There is no way I can sugarcoat such a thing, yeah. Because I want to feed my family and I want to make money. Wale chita soboka. Nzeba de bintu byonna bina olwo kyenda banga kijja kukyaya abantu and I look like a real nuisance. Oh, tired. Mberenga mfanye ddala ng'omuntu omusiwa talina amagezi because at the end of the day, you know, mwana so ego. Omuntu asobola okubeera nga asobola okukola essente kuba omuntu nga toli mugengo n'emikono, you're liable to go and work, go hustle and make the money just like anybody else. But these things of handouts and being a parasite and the whole are real. Where we always talk politics to gain. You see me? The government ekulabenti oli wakabinyo then endorses you, you know, out of the curtains ngwe berenge kuyite kweka sente nga teri muntu ategedde nti oberenga you dash the youths them oberenga bateka kombere enchamu obango obuza and the whole are rare. Ka zembe si kyabisobola because at the end of the day nsidamu kino njagala musaba ne video ena agirabe nkidamu kino and tap that man nkidamu kino. I want Museveni to watch the video ya nkidamu kino. I want to it was the poor people that bossed me up. Yeah. Nze abantu bawansi bambossinga out. Nabika sente kenfunye kafunye kuba tina abantu bawansi banteekayo. So I want Museveni to watch this video. Manya
abantu bangi abali ku internet kuno batandise okubuzaabuza abantu because they expect money from that man. Tajja basasula. Because nana unu is a baddest thing nganze. N'abantu bemanyi nti bali bafuna sente mu kintu temusobola kufuna mu sente because bababuzaabuza. But remember, waliwo esaawa ngenda okudda mu bantu bamwetaaga okubeera nga mu apologizing abantu banyifu. And that we are telling you so. President Museveni, I know you can't watch the video ya. Bombo club, you not give a damn. Pussy wall. Manye video ja kujiraba. Neze nkubulira amazima nga gwagulire gwanga. Mirror on the internet. Nga ofuge gwanga around the fucking blood clot internet. General. Nze yanfuula muntu nga gwina maje n'okube mundu. Wakula majego n'okola bintu by'okuzeekuza obigundi byo biki niwola noyingira maje. Yo, remember me tell you this, that the people them that boss me up on the internet. Hear that? Obusente bujja n'embulunka lya n'embufuna kijja uda must be bad black and wola rare. I push all that. Nenze bese binkwata kuba bad black alina okubeera nga yeeyogera. Nzenze nkubulira amazima. I'm telling every muntu wa NRM yena buli maziye na. Gwe basasula okubeera nga abuzaabuza abantu buli maziye na. Mbawagira NRM gamba amazima agamaji buli maziye na. Ali ku payroll mu message energy tegere nti yo. People power tena far because now they bakola post baga people power yagwa mama. No. There is a red card echa missing me. The master card in charge eno nchachiringa. Mbalaba mwechanga. Tetebye mugenda. Nja kubatiza kakanja. And that's me I tell you now. But we went to the fullest. Up. Bengamba up bantegeza up kuntiko. Mwoza people power yawede mama njigwa mwecha man. We did it. Full. Twogera amasime ebintu twogera kubinye tubyogera tebinya webiri ya webigwanda webiri netubiraga ate fa abo people bo bulitibwe tulina opposition tuli ku self side or resonga bye twogera kiri evident we kiri we don't sugarcoat natal nese de bazi tuwa zirobanga zitula kino resonga tuliza kujja neja seneza abasaje nembaga buliti oli binya because ebinya webiri adati me tell no so pussy wall wala unu ngowagira enyale mbakuwa sente mu buzabuza abavuko olutalo lw'amaanyi nyetu mpaka 2 mugumu mugenda ku pesa zembabulidde ngenda kukunga akabundo kabache bayita hooligan mujja kulaba je mudda bwe kusonga mo ngenda boyo muchamba ka tuziku bakuchawo ja kuwulira ngenda kukunga akabondo kaba hooligan nga ba people pa mujja kuwulira je munadda mmwe mazi temugeza nchidamu kalokanziza temugeza nemufuna sente mu buchamu buno wagala kubuzaabuza abavubuka temugeza nja kukunga abavubuka ne bana abakumi bajja bafukira obuzibu ku internet ko nze bampita pendi temuchigeza ne muchigoza nako buno muyinza okujankanya abavubuka ku internet nawe kuza mpita kwa yagwa ngegwamu eti ngani wo eni ali mali ku internet oni eni ali mwali wa internet buli Muhammad insire ko baba zinendiga zempulira ani wandi ali mali ku internet njera mubuli ali wenda mali ku internet gomugamba no people power yaweddemu ali wenda mugomina ku internet mwe bamazi ali wenda mugomina ku internet mwe bamazi buli bansere ko zini nkofu temugeza nchidamu nze ndima wa temugeza nemwe yibara nja kukunga akabondo kabavubuka ni baba 50 baja kutakaliyezamu erezo sene temujja kuzidi Bobi Wine taina baje mulinga namazi ne walivu kuba nilebyo kola nchidamu ne walivu kuba nilebyo kola gashumba terera nchidamu gashumba terera mu maso gange nawe nguwe kitiibwa kuba omulunwanyi wa opposition bodda muno otagera ofuko moloka wa government nze nja kuyotya kuisa amazi tonyumisa oboli na muwala wakuzenzi ya terera buli muntu yenna ajja n'abuzabuza onavubuka terera nchidamu terera nja kukunga abavubuka ne babana abasatu mujja bawulira mujja nokutuuka ku internet bw'oba olya sente mu godisi plan zirye bw'oba oli bwoti olimba basajja mivule terera Bobi Wine ye answer people power yaweddemu musaga n'okusaga muteri ajja kuzirya zino tujja kuzibalemesa paka tumuteekayo Bobi Wine
People boy with the wiliwo. Mwebani abaga people boy yagwa mtina machi. Mwebani wali wenyere mukigumizo okungamba boyale mwali kugwita kuno munda ge mwe bamazi. Mumunda ge ntuwe enyere muujo mumunda gewo. Manyira wana abantu. Yaswe umuzamu. Kine kintu Zawedde ajja kukimala. Studio egenda kulinnye sawa yonna ngenda ku lunch. Mumbalasi Zawedde agenda kukimala. Big up Juliet Zawedde. Big up Sadat Boston. Big up Kabuye Boston. Manyira. Temugezani mubuzabuza abavubuka wano. Mutandise ebintu ate bisere sigaze bulonde nze mu video bomwe musu ebbanga limbadde ensisa mbale mu video babuvubuka. Nengamba bana abana basaga zikuno kwe ono ye mama ye tata ye internet. Bwenda basikusobola nja kusigama omwana wangu mugambe oyo nnumbiro oyo mubulire ekyokwogera. Muhammad nsera kodda mu parliament twane lyo busuuti bo nyoka nsigo. Zonnyumiza ebe msema yimbo oli wabitibwa kuki mazi ugenda kungamba ki nze sura emisoro wan kicho ugenda kungamba simanyi oli wabitibwa zine babe bitibwa besi yereta yeka gute wereta weka zongo kama msema Muhammad nsera kunyoka amazi twabuza abavubuka wan sina chenkwenda gako mani medi self medi zabapita pen ngunkwegeta ko kigwe mazi Zopo disha ligwenyiza okugamba buno bwenyumiriza mwani. Mune munonya sen. Nze ndizala ombo nze. Ngoma ni bebichi. Mazi. Mudawo mu busuri mbuze abavubuka mutwe ngenda bawala itime mborere sene wa museve. Muri amazi. Sene mbaza kazi manje nzinzo zijja. Nze nzira omutwe mbuze nkutie gwe mazi. Kichorina. Wali tujja kufuga wo genda mu parliament waliro obusuti bwo bwakakobe. Nyoka amazi wano nja ku setting abavubuka ne abamakumi yaga nyakola WhatsApp group mujja bawulira ngaba hadi tusola bamenya mugendeje munonyeza platform je muizo okwogira ke ebintu byekisiru tiwano oba mugenda ku Instagram mugende wo Bobby Wine answer oba mugenda ku Instagram mugende wo bonte mujja kuyitawo nja kutendeka abavubuka ne abamakumi 5 bajja bafukira obuzibu. Mubuzabuza abantu wano mulya sente za Museveni ate mubuzabuza abantu. Pebyo pote kyalina amaanyi gwinganya yogera. Gwingani nakuwa ko license okujja wano. Mazi. Mubere mu parliament ne musirikire yebinyo ne mujja no ku internet mwefula abayayi wano muzeyi obo ina family wano. Tujja oze nkubulide nuwofe wa mawanye nze nkubulide temutwale lyo butabo bwa mwe mutwale lyo bwivu bwa mwe temubire tawano twagala nchuka period. Bobby Wine is the answer. Muri musente mulya mubuzabuza abavubuka mukola ko omuntu mwerimbika mbusubuzi mujja mu bino mwerimbika mu bantu mudashinga abavubuka Bobby Wine mumuvumaganya bino byanchayenze message nalinja kana nyo message bino byanchaye message bino kubera katagala abavubuka kuba bino byakusa message nembukira dala message takayo nkokola wali Bobby Wine kuchi mbadde unawe tukule bwagide emyaka 4 kikumala kwali tawazo jumulize yange sita bino byakoyenda bimbusa abasajja abamunze ba politician abamu temuli batufu azenga mwerufu mumutira yinkukule baganda bange mu video mukola tubala baba mazi nete byagenda kubuzabuza muvubuka wano fena tuwagala nchuka cyo wano ku internet Museveni oba video giraba jango nziti nchiddamu video mujutale mu State House Museveni video no obo giraba jango nziti naye
nenga nchassa mukatonda muggulu nja kufa ndese wano erinnya vasali penge ne walifa walijjo bapenga abalala twagala nkyukakyuka tiri muntu gogenda kusiga ku internet wanagenda tutizatisa ni waba wabitiibwa muona tamala mirundi nja kudeta abavubuka bamutwalaganye ngeno gasiya gwega tebakyamuwuliriza abuza abavubuka terinze gwenyiza kunga nzinga ntyani si muzabuza abantu wano omuli obusente sente n'obuuka omwala ng'olidde obusente otabye omwala ogubuuse n'ogamba bw'omwala teguliiwo mubuzaabuzani mwe bamazzi yakupanga omugigi gw'abalenzi wano mujja guwulira naye bamakumi bajja kubeejinga temukisente temujja kuziri Bobi Wine talina gy'alaga muganda wange oyo omusajja alina eppeesa lyerimu lyeze nze musaga n'okusaaga people power yagwamu ng'eggwamu eti mwekiti bayita abantu abantu mwanyi pasinde gy'abantu abali abo babundabunda Uganda yenso muna Uganda okumanya Uganda ya kisiru nnyo waliwoze ebintu bende binga sagala kubyogera nako yadde n'omulundi n'ogumu era Abaganda mukyabona nnyo lwa nsonga muli bamazima gagenda kubassa lwaki Kaweesi yafa lwaki Kirumira yafa lwaki Namagembo n'omukyala wose ogundi abadde Muganda gwe batulugunyiza kuba mwe mwagala mazima ne wulaba ofiisi omugamba nti owetedde wabi n'omulemerako ensonga kibakukyunyiza Abaganda mugenda kufiira ku mazima njala kufiira ku mazima kaze nkyalina kyenyiza okukola ekipya wano bwenjagala okuleka lekoni wano mazima mudawo nemuwosa simanyi biki kati mubaloze Museveni ya president wa Uganda simanyi president mu Africa asinga president wa Africa asinga mu bishi enkofeeyo kishekoledde Uganda mu president abasinga mu nsi mu Uganda Museveni mwali ekiki kyakoledde Uganda muli ku enzi we ku new vision kabushenga siba walika crap musoma bamusasudde keba walika 2 mukaga bakomezao 28 bakomezao 12 kaka lokatunda 2 Jesus Christ president musima kiki kyalaga dictator muto okubyogera ko ndi bajja kubasiba nza janzite wajja kujja opengo omulala siti ankofo lero ndi badi black bamutute simanya agenda oze biti ngenzi ya mufuka muna Uganda yavayire Rwanda agira kuweza amasanyiraze ngagobatse mutundu zine binye beta bise mutundu badi black agado yako yego kibanyimbo akwetonza mwamuvuruze bwati namuyimbwa nawo ato muna Uganda to wetondere oli wetonda biki tumanyira bakutazo kubera kabateka kibaje kabondo ku social media babuze buli muntu ayogera nze nabagamba sina kwengenda kwajusi musirika sinda pozinkwat bamazi chanita namuyembo muna Uganda omuganda atodawo mu wetonde mu simanyo ovumismanyo yogedde wetonda biki atena akuyise muna Uganda Vincent Sekate nolulire enkofu zine dawo mzinega nzimayine ektonderezi semutundu gasiya bajja wale bagenda mu migration yesu ne bampandikira n'enkimala bamazabo mu bantu materialist n'enkimala Vincent Sekate n'enkimala nabaloya 16 ate mwankola kimwamparula mulese bi interview mutendo biguni mwankola ki enkofu zino muchenyo muli batitizi mwachenyo omusajja okuva mu geto ne muchenyo we mutemwe bamazi mulina obumundu bwe mulina tebusada kuteminga muntu wa geto mukubagana buli step gyakolaga ze Tanzania Nairobi ne mukubagana obusuti ne mubazimba mwe bamazimbu mulina mundu komanyoko omwante mwasoma mulya muli bamazi munosana bali ebulaya timwagala bazza nyoka amazi bava batyawo
emitwe byonna byakisiru nnyo Muzaake mbu yadduka mu kaduukulu sakadduka kya mu kaduukulu ng'agenda ne prasa musayikuti nnyo mwagala okutta Zaake ne mumusula gaboza tagenda kudda ngulu mwekanga ali muddwalira zengu kati mugamba mwe yadduka n'otumye gavumenti etta abantu eno tuwulira amaziga mukuta omusajja mwagala kumutta mwamukuba ne muguli wa Bobi Wine ne mumwana mutta mukubye Zaake emigo mwagala kumumaloza afudde mumusudde mu kibira bamulonze abantu bamulonze bamututte mu ddwaliro bababulire nti MP akyali mulamu nti ate yadduka ati omuntu Zaake mu mbeegi olaba ayinza okudduka tufuga oguzisizibwa n'ogwekisirusiru n'oli ebibozibozi ebifuluma mu nsi yaffe but this man escaped from police custody a man who was bleeding who was on oxygen hadduka atya kulia bamaziba tewali muntu wa NRM alagenda kubuzaabuza abantu nyina kutendeka kye bayite ebisudde makumi agagenneetaaga ne mujja gawulira nga gawemula nga tegakkiriza nga gakutwalaganya nga ganoonyereza historia paka family gyeva ne gakwanjala nja kubatendeka omusajja gwe bakuba emigo kati bamutte ne bamusula ne mukiyira abazese bamutwala mu ddwaliro nti ate yadduse the thing is you wanted him dead mali wagala kumutta ebi muddale muuza mbuga NRM tojumisa bebe kulu wona wembo NRM bebe kulu nga nyina ali mu America amuse Uganda tojumisa bebe kulu mu video eno nawe olinga amazi omentioninga bebe kulu byebiki nyina ngali mu America kyamuze Uganda ba Uganda eri bulungi nnyo tonjumiza mwana tonjumiza ogasiya omwa tonjumiza ajaba imiramu mu abatasoma abateko babulira bunde lisomanye NRM totaiza bingi miriramu ebyo nyina ngali eri tonjumiza gasiya wona awo amuze Uganda toja mukonye basoma ebinya byose bebe kulu nyoka amazira toja mu byogera wano nyoka amazira tulina abantu ina bazadde bafe no serious Maria mentalinga we are talking about national issues ngonjumiza bebe kulu linga amazira nyina ngacha mujeo mu America dogoma yokudda n'oli abulise ne mudda muli akusendeza government nga mumanya amazima oli gwe mujja kuyisaawo wano mulimba tugenda kufuuka problem not today tugenda kufuuka problem mujja kugiwulira we are going to become a problem a real problem nga uleta answer nga nkuwa example bonga mati Uganda ne bulungi kubuza nyoka aliwo ongombe ndi musema nakoze badi Uganda nyoka akola kyebula onyumiza bebe kulubye ebiki what is bebe kulubye ebiki ndamu kunyumya wano manyago mwesho ninga manyaga abantu wano mugana wange munzija kunzijako kwanza chongamba chonna nsoro kuwa example ne nkuwa ne example y'abantu bonna bali bulane be bakola ne nkubuza cyo wagira government no oswaluka wekka todamu kunyibira tonyibe manyaga abantu otoga mentioninga oja kubochesa sichegomba muntu yenda sichegomba obagwani obagwebebe kulu obagwani segomba muntu yenda nze mkintu ky'obufuzi penge segomba muntu yenda tosaye kicho nja kuzate webase segomba muntu yenda sagala kumanya Jeje wangali mu Uganda mbuze negomba omuntu atazimanya okuba kuti mwagala nyo yankolera kino batamba ambuzebuze nga jeje bafene bijja biri mu Uganda togezano yogere linya lyo muntu yenna wano musirika amanya g'abantu balekete mba mentioninga bali esereza abwe nga bazirire eyo mbasirusiru
bazire ngo temasona ba reasoning baga manti no ngwa chiwa chiribwe chiti bazire bazire tebinkwatako to mentioning mu video yange chakunsa zabubi munanyi uja kubalisa bubi sene nekanga njoke de besandi ogwe mbaleta mu video yange sina gwenjagala kumanya sirina teri amanyi wensula n'abana ba teri sagala kumanya sino nyalinya tugina manya g'abantu leka tandikirawo toyogera amanya g'abantu munyambe temwogera amanya g'abantu temwogera amanya g'abantu mubaleke temumentioning amanya g'abantu bambi mubaleke 7 mentioning amanga the best presidency kuki onto what grounds yakoze biki ono this robot killing is in Uganda je bato omuntu final no yetala bikambu 7 is about the best president kuki ngafuga esezi bro file ngovuga ensezi bulwa fayiro ngo omuntu bamuta mudde fayiro nezibulawo nga bamuze best president mutamugenda kunkola kinze penga mugenda kunkola ki nabagambe the only thing you can do is to assassinate me period genda kufanga ba Martin Luther King ze fo musujja mwe bamazi sisifa musujja sujja singa bajja ku internet kuno ne bali bayino beti tira bano nyabuse ze fo musujja sujja mu ze fo penge yafudde musujja let us assassinate me if you want best president kuchi ngafugwe ensi ebantu basiba bafa every day final ezibula naba mukuma bona bakawesi bani barunda tivichi nakati tumanyi abatta is the best president bullshit Sajja major na very from nowhere nakuba mukazi ngaro and you think that is a that chabugwenyufu ne museka major ngakuba akana olugalo gusajja kulya ogudwenyufu gukuto omukazi ali ku duty bambi akolera ekikumi yasala ku servinga gwanga is the right yasi police lady chentegeza right yasi police lady chitegeza omuntu yafanya okubeera nga owereze gwanga eno mu bulungi ne mu bubi that was that police lady ne bamuvola kuba balina obumundu no so ko ulia statement yavudde mu bamba je musima iteri mate kugasiya which country is that ko Kabila is the best president bullshit temuje mugenda kunkola just assassinate me mu mpeno obutwa mangwizi until that njabusa abantu era nze sasida abade bagenda kuwamba sente mbadde ku internet woti 90% of Uganda abali ku internet bamanye kitufu muzemba budde nkindamu kino era musi president Museveni wala ba video eno jagalo ogirabe n'abantu bosiri ko kuwa sente 90% ku bana Uganda babira ku internet bonna bako abo bazibu kujusa ze nkusibira wo sente buli muntu gwono osindi kabuno sibanyayo gere mu baba bagenda kusaka bukyai you cannot beat these numbers bonna banyivu not even money can buy these angry youths. Sajja nakuba omuntu engalo ne museka nakwata omukazi ali ku mulimu gwe yasalawo ku serving eggwanga kikazi tunachebe kiwa speech lyawo kyonna kikola basi kati which country is that whereby kote okwenda ku macho rwankize mu Museveni is the best president nga ruling a nation whereby military wanagande police is the best president ngaze mpuliro gasiya era mu demo video bemukoleyo ibyokuda okusinikiriza abanyu neche baita politics o temujja kuyitawo Zimbabwe temujja kuyitawo na mu politics muti muze kulimba abantu baba sasedemo bubasa basa bisayi mu 220 mmwe walona akabondo kabavuga ke basetize nakategedde muri ku ine demera kuyaga mu hackinga bulu musinzidde bulaya internet ye Uganda erisiro mwafunyo mulimu muri bulaya mwira kubanga mutikinga bululu kubera nga mu hackinga obulu mugigira mu database y'obufuzi mugambe ti Museveni yawangudde namwe nabategedde temujja kubikula wala ya Mungu program sponsored by Nyabagaga nafuna sa wede yandeka mu send ate mutta muri mutiriza
kwa mutiririza temumutta kuba mutiririza nsasi omuntu agenda okukwata obusede bunda agenda kubeera bunda ali mu kudiversifying ba youth talina kwogenda kukyusa wano ku intaneti wana abantu banyivu ojo nyumiza bebekulu nawe bebekulu ze munyumize mu music tomunyumiza mu politics na mbipiira awo mutwalaganya naye nantwalaganya tonyumiza nze gasiya nina aliridawo toddamu kunyumiza gasiya masiresi vibes nze bakyantisa tise byekisire byekipaka. Your mother is a slave in the United States. I don't have the government here. Single here. Here, when your mother is a slave in the United States. I don't have the Museveni afuze bulungi. So when you miss everything bekisiru. Tonda moko nyumiza ze gasiya. Tonda moko nyumiza gasiya. Bambita penga togenda kunkola ki. Yeah, mana article assassin. Awetuli. Temanye pesa lyenkwata n'ennyogoza omuntu so kuyita ewantu n'enkabala omunateebakirako ddala. Notice how we run. Nze sirina mukwano mu kintu kye bayita bwe kituuka ku kye bayita credibility, personality. Omuyimbi abamuyimbi nti ekimufulu ekyaka bebekulu muyimbi ajja kuba lubikozi biruyimba ekimufula relevant ajja kuba obuyimba abufulu nga bwakabi abere ku chat piyo kye tumanyidde emyaka 3 nze ndi Kasarabejja ndi bloga asala mu kkubo lyange yenna munyuzayuza bambita Kasarabejja eno kaliya yange nange sigisaagiramo. Era wano sirina mukwano. Hey, sure. Mama nyabo, barawasago. Big up Bobby Wine, I saw it go, Steve, dog. Yeah. Best yeah, that not telling a big up CMO. Let me tell you what was in the good days my people was the government being quite a quick because so long only one need a change that not telling the big up CMO. Cause right now Bobby Wine conti non so you there to live according to the book ya Bobby Wine as early as possible so ngamna bigwate biraze elyo ndi badde ke myake no be mirundi ina feze ya mirundi no be sanja ya mirundi ina na progress not natal so nembo kidalili so it go tanikire kweyo nenga mwenna big up CMO mau na wale mnazo kuita simanyizi pumpkin nizo imbo nizo kuita melon mlanzo kutabuka that me tell no na yengera Bobby Wine kontiko wali onyomeza from the ghetto see me yavawada from the ghetto ali kontiko mudi na panic tali gonza chakubo omuntu engalo ate namara okuba omuntu engalo kuba pi musa katika mulega kitu kimu kyemutanategira mwe bawante kyemutanategira chali gonza Major General yamaze okulaba gumusuye ne yirwaza lafuna omusujja goltereze bageza simanya alwa. Don't joke with the people when they are angry. Don't joke with social media. Ka video kangeze social media kan kebata deo ngaba nyomo kazinaro wali yonde ageze mu dwaliro. Don't joke with this platform Zimbabwe. Njako training abavubuka abali so resistant. Temujjanja bujja kuyita. Nabafuka jabagambo yo musajja yani. Ne bali nzita wajja kujja wabala nezemba kamye wonde mujja kuyita wano. Omujijjo gukyasinza okubeera wa temusobola nze nabikolako nzenza bweda ziri yako amazima ngamanyi omuntu abunda akyasinze kuno obuntu sola mubitinga alasinga wali okufuka public nuisance bakukyawa ate babuja wali okukyawa n'okukyawa kati zenga nze nkyali n'omukisa olw'ensonga abantu bamanye ekyantwala yose naye nga tolina mukisa togamba olinga bamanyi okusubira batadde delivery bajja kumma sente abantu bakukyawa awe tuli so adest
awe tuli yeah man video zo sakala zikola kola nyoro esonga zawende yazingana Juliet zawende yali yazingana mwagizo Bobi Wine CMW abaganda bange mwena mwino kugobera mchalo kupeta Juliet zawende wa people power kabuye sembo kabuye Boston wa people power yeah agwe maje kabuye Boston people power Juliet zawende people power ge maje Boston reloaded yemwe kunkulaji penge people power nakowa Iza kunga mambo atono mizanze gasia mwana zinakowa nyo mwana zinakowa nyo one nakoyera ddala nnyo nze kino gidibwa ensi yaffe sigiteeka muna bino gasi temuli munamba toletamu malala nakowa nnyo ate mwe abantu abalina ebintu byokulabirako mwegendeze nga muwana gavumenti eno ojja kuwana gavumenti ngende mu kyalo nnonye nnyoko gyasula mwindabanga nyoka ali bubi ngende nkulengezi ojja kakasa katali kusasira nja kuteka futi manya bakuzaala gye bali ne basula batya babeera batya zoke balengezi nja kubalengeza mwenna just a matter of getting the pictures ne manya naifu babira mneza addresses zaabwe nja kubalengeza abasinga magambe kale mulabono nakola bwati ne nyina ali bwati buli awagira Bobi Wine tambuza video eno mulika abantu lusanfu mwenye mwenna muwagira Bobi Wine tambuza video eno nyige emirundi ebiri omukulembeze gwanga alina okumanya video nze banne simba muwano ne bagamba bondi terrorist nenga mwagwa ngwe nkwesa how can I be terrorist nga kwesa mumo bati annyo mwana nzimba tolinze n'abasajja abo mu migration one bati annyo mwana bati annyo Government okubanga ntitizibwe teba ya kisiru nnyo mutya n'ebintu ebitaliimu kati mutyepenga tenga lyokoni era kituufu mulina okutya penge because ikoni zi fabricated zizamu anuzi composed yalimu omukomu 10 years of the regime mwetira abantu temugenda kunkola mugenda kugamba nti penge yakoze video mukasale mukanera mwetira abantu babita penge Demugenda kunkola ki ntipenga ate najja abitebye mumwetira abantu weriziko nuziko anza zeziri butisa abantu basiru za just want to die like a hero sigera mutenze sina kudde busibwa yene musoka me mulu nja kudduka nga nonya sase kinzu just nonya sase kufanga Martin Luther King ekyo kigwe nze inform sujja mbu ate mu yawo mutabulira ekigalango mwe bamazi mutabulira n'ekigalango luli enkofuzi zibu tulina bingi nyenze tukubye kubinga nze nfo obusujja sujja mufudde accident mufudde butwa tuli amazigano munamwe mufuga gwanga basa seriyo kya mfenga kirumira nze binegomba yafira ku kituufu kawise teka operation yagenda kulwalisa abantu abira mu migration abasaba abali bagaba passport abazigabira abanaje n'abalonko mwezi kumune bamutta bebenjagala bafira ku kituufu mzinanga ate nfo obutwa bwe bamazi Tembe mutsenyoro mba munzisi umunteze omukazi wasiri mba mumpadde nnyo mutuli amazibu government efuga nula ba amazibu Bobi Wine kontiko si mweze babo ejabitiye limpe ngaliyo ki nsirikemu bali wandika mbya fayo tikali ukadedite bloga nimizo yo gasia wamu munonya sende mu government ngina kuwa sende chimbo ku internet ilimo kuwa ku ground ndi ku internet mugenda kwicha y'abantu mzimba manyimba baddemu mwenna afane ndakale manyoka amazi ugenda kunkola ki dimbe ngaliyo kyampu muli ate mbogeze mu migration ondope mbate banzize wachi wekuya fulafunya asasina malirize wano liko liba wandike Nonya records muganda nsikyalina kyenkola kiddabu kimunchi kozi timujja kuyisa wano bantu nga badda babuzabuza abantu eb'ekidongodongo wano siriwa mudawo mudadde omujji gw'abantu nja kuwa kasente nkuwe kano nja kutiisa nja kutikka muli amazi From nowhere Bobi Wine has become a wound
bana mushalinga video mukulemeze gwanga ajiyigi temudala mudda ku video modale mukola ebintu by'ekisiru mukola bu live video bwa mazi mulete ebibozi by'ekisiru ngenseri mwe ebintu ebigenda maso modole ebibozi by'amazi abasinga bera mu video bwa mwe bisere bisinga badda nsirise mwezi mulabanga na video bwa mwe by'amazi mwogera musekaseka mukola video by'ekidongodongo mubagambe banoni mudambu bi migration bo wandikira tulya bamazi bano mwatya nnyo mbate bandete bankomye watoro munsibe mbate bamule kunteka kunyonyi balo kunteka kunyonyi babankwasi ate muteke mukomira ati je mbamu nkubire kiso munziti muteke mutesi mwina sente waliwo wabola bwa batamangu munyangwi ebinja karanze katete ngo form luluza ati muletende ekigaji bwe bamazi naye bayira inyali mu government ate mwajero amundu ateze chimba mfeche musujja guru tentezi tulia mamata ko bana emonda mo kotisa tisa vitwala la David wa de tunonyeje stick koma sile le rode betulina nko toko muganda angefe sato kubye nyo twako yi toza kuddaho kunyumiza mbu sibayi waliyo mu 7 waliyo sebanye enyale mbajja kusiba nyoka amazi bali black bamudu tembu yewoza kuwoza bichi that is your nation that is the freedom of speech yogera chikuluma ku mutima ofengo omuzira mudda omweto ndabichi mwato genze limbo atebwe to natindali nimba yogera amazima kutekera jiba myaka 2 mandira taliwo zake uyo bamusibe bali bagala kumutale bamusura ndele bagaye muri adduko omuntu zake mumbere wali asoro okuduka mukomera yedi komera liduka mwati ngana mu cyali mugweyo naye cyali insi meja bali musajja bameja abamanyi mukyali gonza bakuba abantu ngalo basajja bakazi ba traffic babayimiza babakola ko Jesus Christ asoigo nyumiza ambo sayiba Muhammad siri kubibani bamazi utedira tunyumiza gasia gashomba batererabo bataterere mujja kuulira tugenda kubawebula nimbo mulina abana muswalera okusola ku internet kuno pake munaterera mulayini zemba bulidde ngenda kutendeka abavubuka kuna basi ukempisi mujja kuulira omusango mugende mundu opere wa mu 7 kino kiyogera nga nkyogera ngenda kutendeka abavubuka bagenda okubawebula n'abazukulu bali babuuza kyekyo abalita ku internet. That is the last thing I have to do. Kutendeka abantu basiwufu bapisa tuwalaganya we mutaterere mujja ng'obukoti bwe munyonnyola mubuzabuza abavubuka nyoka amazi mwasomerawa mutubulira nti mwasoma nnyo muge ndabyo agenda mu parliament mulinga amazi mubuzabuza wana abantu nze stonyumiza bitibwa bya mweze sibimanyi mbi walanka onyumiza gasia tugenda kunkola ki muli awo mubunda mbona ugenda kumpa sente namuziza muzonya mu 7 koti mu busimente mujja kuita ito ne mbuzabuza abavubuka ne mutako kuza ndi bobi wine seyi mucha mujja kuuli. All right. Parliament ejjo era kukola ntiko za mwezi abantu abakungu abayasoma mugira obukungu bamwezi babasajja bivule seyi batamale biruli mugere mukola obukukulu bwamwe mwogerere ebintu byamwe mubereyo gwe mwefula tindo muli bakungu newe munasala line mujje mufa abasi ukabali abatipuka obwongo mujja takasira n'abana bali soma history neta mwagenda ku mukutu omukyama nze mbabuli neta gamavubuka abanzukira ku machanga nkola WhatsApp group mujja bawulira n'abana bwe bali babuuza neta atawashimwa wachecha abaleta wa n'abana bwe bali babuuza mu history checha abaleta wa Wantu wali wabitibo wajja obitu wabitibo jangu ngoli wachitibo lenga kyogera kiri mwessa nengo obuzabuza abantu oli ku payroll wano oli ku platform ncha sina gwe njagala kumanya sina gwe negomba nchidamu kati nimu hide out mbera bubeza omintu byange nenywa kabia ndako mana baloza nimba yeah big up manager Eddie CMwe mbera bubeza mu lifetime yange nembera nga nkola ebintu sikiza mbusira kola video zonna nsolo zikola everyday ninjogera ebintu indaba mwana muzabuza abavubuka mulifuna obusente bwa kisiru mutega munonya buli muntu inakola bugundi sebano ate ekisinga okunyiza
mukoze yo research mugikoze mmanyi abantu aboogera ku internet kuno kati mugenda mubakyaza mubateminga ne bannange nze mbajjukiza sitemingibwa era akasente kamwe nja kubawa nenze sitemingibwa era mu list gye mwagala okubeera nga muteekako nti ono atemingibwa siriko akasente nja kukavuba nti ka NRM ne sijja kukyuka mudde ne mwechanga simanyi muno bloga mule simanyi bloga kuki rating zicho wali okoze oli influence kuki mazi mudda buzaawo ne muposting ebintu simanyi mu mazi simanyi mu wali bantu ba bloga abajjera bagame ko sa platform mudda kubiba Alex Muhanje postinga mundi kwa comedy ne munonya obuyimba nyimba mukoze ku platform bwa muteko kubera nga mulwandirire biri mu gwanga ne mudda muno gasiya wamwe musimanyi Alex Muhanje mu muzimba bu page nino baba mazi nze njagala jja nejigamu ngambe musimanyi muno mujjango nejigamu nze omate mugeza ne mujje wana senta naziria musimanyi aze kutaminga penga ajja kuwulira nadda kumika ebesende zagwawo ze mwali mumpa njogera mazima zawedi kati yatekamu kasente tena kukakwezimba sikakunywa nadda muleji yange gye nali sikyegomba zawedi yatekamu sente kati nadda kabbiya ate munonya ne mumutta mwebo mazima manyi muttirira Bosedi biga abo nabalimba zemba bulidde people power tenna fire nakatono manyi babatirira temutirira omukazi nadda kubbiya sente bamwe nembugoga kati yandekamu akasente alina kukakwezimba kandekamu alina kusika musaba yanyamba buyandi alaba ndi masikini so temunonya nnyo ate mbe mukwatako mwete bulina byakukola NRM big up kabuye Boston Juliet Zawede big up CMW Sadat up buli muntu wa people power up Bobi Wine up NRM muri amazi kasasira lyamazi nabana bawagira NRM temudda mubuzabuza abavubuka ngenda ku training ngenda kola WhatsApp group nayenyu muganda wange mujja kujiwulira era abavubuka bandange mbabuulira kino balabula tebukiriza abantu bagamba nti muwagire NRM ku internet kuno bagenda kubakyaya abantu bafezza mweze mukozesa temukikola kubanja kubateera ebisodde mugenda kufuna obukyayi bajja kubagamba nti andi bakuwakanya oba okoze hiti bakulimba osaka bukyayi you becoming a public nuisance Ochayinza okungamba Uganda awona ba promoters so ba TV presenter badagala sibala miti bonna tebasobola kuza platform zaabwe kubira nga advocating for change mubatya program zaabwe kuziggala onyini lutululire enkofu nze munyanguye just nzijala kufanga muzira era video mugisaving sagala kufaka sujja waka wange ndagwe mankozi abaga ngwide gabaga vugende dawo muze fesirimu nibe sibyagala manjagala just kawe sasi ngaliyocha liko dimbere mbali bakirumira awe twagala teze bajandise komire bugina kumpi mmiri pozi naga isogo mbesa si tedire ndi ogukubye munda natembo simanyi migration ndi ola bandi seto isiba zitowerere teka musenda abantu bantokose wano bwe walabule bali ndakulumumba navudde dda kumulamu Zerawe siri fasasi nyakubera disappointed kuba ebinjagala basi ekyo Bobi Wine nga atenze wali ku ntebe wo muntu omwe ndo babesi jobani
ne wali ku front wali wenjagalira ddala wali mulinjasi muri some ebyafayo mwe bamazi nowulira mbu CI simanyi CID Bobby sayi mu Burundi yakoze gode ku CID bino bibozi bira wa muganda wangiriki ebibozi byempulire bwe bire wa muganda wangiriki mayiri ki yasinga ekibozi ku Facebook ire manyere ekibozi ngenda bwali kiramu ino okufollowinga nnyo mu siricha era mbajjukiza nti Ibiza tono mugenda okugenda ku Ibiza ye ne muwagira nebe ebibozi bira wangiriki Dr. Phil me politics ayingire mu ebibozi basimweta mbajjukiza na kibagamba manyi mutanyo big up kabuye Boston kino kiddamu temye mugenda kukula big up kabuye Boston temye mugenda kumukula big up Juliet Zawedde yanteka musewa kwa ndadda kubia big up Isaac Amaduasi Boss Lady International Entertainment big up Ivan na nyomba Boss Lady Entertainment big up me temugenda tukola kimwe bamazi we learn the thing big up Sadat uli ya maziba no kali wiza tukola kimwe bagala kututakati mugizane mutako ko mu bintu middemu mazimu jja kuwulira bado was up ilo bado mwenye mwiza jikola mwino kwagira kwe musiriche atadde wakasikike wakavulu kabinda mu video mbukola nange siri musiru akatalawe kagwanga mfuluma baba gamba nsula lumagala kunkuba masasi nange nga mfuluma bwe njukole wa baby na osisulawo njukola maze mu bamaduwashi bitera mukama katika suze alubi mze mupita musiru n'abakazi nkoko baana wano mu Bulaaya n'abasoli nabo n'abayitale n'abakolosho jesaga jensula nze bampasa buwose era nebakuwa mulimu gwo gamba ndigeno temuloyo wizo okusulawo mbozi temudde live ku video yenu kuba we ngambira nti share manafulumye banzala zana sire mu yihungwe banzala zana sire mu yihungwe we mali ya kagamba dino share nga selefe kube ya golf ngena bina chembeke dibya ngo ibiri wone bisuli namu ebigo siravi nzira ifu yango ate mugenda kunkula ki government yanyo jaho kale bagame rino kataya bitaro biraba bikoze video ja kunsanga munani gulo muri mugukoleka gwenkola ngobera wa gulo mamanyi wosula notulire enkovuzi mujja musange omuli mugwenkola nguteka muje bayite ekibalo Rola ya kamera nagende alu bisibali zange openge samula bayusange yonkule video je kugira beri mwebitana ne sirik radio liyabuza chinda sima wanse ye mabi neze je bitira nigina binache yobeki neze wanzara zana onsange wanira wenkolera video ngubira basiru uzinsereko tomanyiza nawe atensereko nje nimsaje wa bei nyoko singa ansereko mana viral nyumiza nsereka tebe baronda nga abalala nze banonda uli mupi baronda muloze te banonda you understand what myas nyumiza nsereka uli mulonda muloze katolobwa manze bali banonze self made I worked hard for this mana viral all tired nyumiza mupi gwe baronda obuloze banonda muluma bulonda wanze nsinga mu kinde kye character run nyumiza mu MP obusuti babwambala banji ngodo nyumiza abo tonyumiza bamazina awe nze mwanonda mudu bwali babi nyumizero gasiya nawe togamba constituency yatwala bajagira yakasoko jitwala abalonda ze sirondwa ate ngo kati zo tula nayi nze nondwa muri basiro muri ngana masi nze wanonda wanonderawo gwanda wanonderawo ajasi cyajja buzire cyo kubanga kigenda bugenzi kulubara
ne mungamba nti waliwo simanya amazzi gaganya okutesa ne mbagamba aze kitengejja egera mwakira munywa bunywi nga luvuuto lwe mateefu mazimu izo gamba galinga ge bakomedde mu nsuwa yali kalakita nze tebanonda muli basiro oyo kati ngatewaga muteka muligi yange nze nondwa obusuuti ziba bwambwambalire yiri tumanya abasajja basibye obusuuti babu yakubidde essimu n'engizole Francis babu ngonyumiza bansimanyi bansereko sereko yasinga besi jafunama wakumanyira besi je bwesimba ko bwensi bweguliye gole buli wagenda bayimba dokita ngonyumiza besi jafunama ngonyumiza nsereko byebiki nyumiza bamazi kashimba terera laini je muka te ojiraba olidi sirina mukwano musi wo busuti sote mugeze kutiwa demo program mulasana gasi baby went to the wall hop bigger band man anyway you're there what about gambi wono pole ngambi hey de moi fait go ça de momos kibadi koksereze nkubulira amazima zisirondwa ze wanonda nzira lipo gaide ko konti ngoberera ndipo bululu zebisibikole zigula disijirimu bali bana gisinyo bali kusendeza mwezi obuli wo musolo badde wale muli waya bakiba mbatwalaganye musoge muli ondibizeyo tuli basajja baloye nyoka amazi atenga tokyali wakuyinda biti mujja kanya kugamba naye akasajja ako kwakakola ki akasajja akateekatereera naye nga weetuli mulina kubeera beerufu mubirika beerufu people share this video muyesi mubere beerufu mulabe nekasa mubeera mu bino sajja ageze nazuukiza omusajja yange mulaba bakifere bigenda kujja e Uganda tanyemeza nze mu 7 naawe kawesi bamu kuba amasasi ngoyinza kunga kati kankuba sikazuke mbabuzi bwangaba mbogena kuno pewa mu 7 kawesi bamu kuba ni body day night nap idai like a pizza kanze olwo kufokusinga okwo kwenyiza okulaba muganda wange sijja kubalimba ebirwadde tulina bingi nnyo we've lost hope bintu ebingi olw'ensonga government yaffe yeturese wano sabamu kuffe mwana twaga tubeerewo kukonga pira oba enkizo abantu abalebeera gye bayinza okugira ne bagamba nti ya akasajja kali adi kwa kati ze mwana ze nonya history kati biki kyengenda okwogeresha nze just I'm searching for history gumuyiza okwogira kino nakimala mukyamanja aki ati demmaziba mukyamanja aki olaba tobakola bapokamika labakola bo video bakole neze mukyamma kiche mubanja general atengera ne wenzijja nengamba ati kaddewo muzeemu abaddeko era batwala kakanja malisa kakanja kiche mumanja kale netagira ddala kubira kuli netagira ddala bwembanga nzaye mu nsi nviire ddala nga general cha kusirika Bobby to the fucking wall. Oyaliko tutwalele obusente ba moba billions meka mu Microsoft. Munyaga goma nyi wafunye sente, wafunye ekifu lya sente zo. Banka sigo wazigala. Museveni abina mu mukono na ya series yagala sente mu banka ya Sudiri. Sudiri yampa sente mberenga mwogirira ko zigala sente na yagala banka na ya mumanye Museveni. Za mbanjo gera kinali andi nanyiga. But they say, "Ade my friend, yagala banka to mumanyi ndi Museveni." Nze najigala. Ero kimanyi eri ajigala omumanyi. Ate kati ngamba bonko bese bayi bali bagu. Mutya nnyo ate muli mulo simogera amazima bateekeyo. Banka za muzijje. Mukusase munyagala werire sente kantuntu yavuddeko. Ensi bwekyo bwetambula. Bagamba oli wa mazima goli wa mazima gwenkofu. Nkumanyi nezo kale ozingidemo ogenda kuzirya wense bwekyo bwetambula nja kwekanga myaka 10 segiri yalimu eyo office inshallah nga nawe oliya
nzalo wa mmanja nalya ku musolo gwange zaaka abalemi okusumulula fuyo na lebo zaake mbu yatoloka atya era nze mbasekeredde ala 2011 nze sijja kutuukayo kuba nkimanyi. You have plans of assassinating me. Plans are there. Already mwazitadde dda in the effings. Bwe ngamba in the effings sitegeeza mwazitadde dda mu plan mu byokkola. Nekibuzinza okunnewuza kiri ekintu kimwaki mutya nnyo nga mwe muyina emmundu. Mutya nnyo mwana. Wale tulina muwesa mimwa. Bwe boyina kwesa mimwa kwesa mimwa. Tuna kwesa mimwa ne mwana mutya nnyo. Musa moninga abantu tibawe statement. Waki mutya nnyo mu bwa mazzi mwana. Thought that we shall bring him. We shall do what? Nimiria muko challenging. Nemuoza we shall tell you. Oyoba mulete, oyoba musamoningo, yakole bwati. Dictatorship. Otululire nkofuze sabule enye mali. People share this video mulika abantu lukaga, njala shares lukaga bagada. Boyagala Bobi Wine, boyagala ekyuka kyuka. Share time muzifu nchidamu. Baganda bange nkyagenda maaso ne video eno. Mulika abantu lukaga njagala shares lukaga gwe yakala ba video eno gisharing gipushing mwabasajja mutya bati ne abasajja bano bawabano kalimbwe niga share button yetaka shares nga lukaga muliko lukaga otasharinga video eno boli azamanyize ensiyo nawe ngoli wa enyali eboli mukamoli kibedi cox nyoka amazoli kyali wange itabano bemwagera ne mu 7 musharinga video eno emuduwe ko mu state house tonyumiza nawe mwana zinako wanyo bavu bunumye nnyo na pe yugana gasirina njara mbigere na pe yugana mwana sana kubyogera ko mwana tonyiza kunyumiza kidaga kibedi ko toyita kunimba kibedi cox ndakuze bagala contract nga nakasemu gengwata kakano tekaina whatsapp tekaina kinebuli woji kubeno yevuma kati bebuza yache bacyanfuna nange nababuka bantrackinga otuli embizi nokuti kudubu mule contrackinga wacho teno nkube sasi wane Sweden kuba sisi sura cha disappoint sele sizirina abanja gani mbulago jangu nyambe mpumule birimbi uli abamaziba nombo bayine mmundu you run the country so nakusiposalinga muntu kuntemula just kuumula ebizibu nina bingi mabanja namanje Uganda so nakuddayo sine sente zinza bawa bindajja ko sente bintu bingi nnyo nyangu ya mudawo ne mutiisa abantu asibaina ko buziba ba enyale mboba woli ne tambuza video ga mukama wo ayibadde alina kyagamba as simple as that kano mina babuli yake cyo bora segala kola video zino ne umuzamu bino sibina kye byagaza bino kola video eva ne bya ku video sina kye byagaza esi ne umuzamu Tane simajo ishira mwemba tomide. No demokrasia. Demokrasia bwatu batulagira. Silent majority na wagira enyale mtomu kola chi. Tomutia ate tomuvura. Musembeze nga muganda. So silent majority manje muri. I respect you CMS so big up. Ene muchemu ino kubanya muganda wange muri yero akasente namwe amaze mugamanyi bajajja bamama basema kutoyizi bamwe enswera za bulaka oba za bulu kutoyize nkoma bali akimu akawunga bakagwe badekamo omunnyo n'amazzi nakwajeje muri yo munonya sente nakwera bise denga family za mwembi metambulirawo ya isimu yino je bakubako mara bagamba ingati bamutapinga kumbe yino yakachasinzo kubaka rais ne gwana dekaliyo mukalaba kanono ke kalimo line osola kumanya wendi tosola kata apinga ndo abwento bwendi ninda kumulaba ndaye gamba soke malo kulaba temusoka kuvaako mulo kulaba bashiya zenjagala zifuzize zisolo gene omusajja ono manye mwatya nnyo malo
okulaba wano bannange mwatya sharing emirundi ebiri Fiona lebo zake simanyi mwana abafala bali bamusibe banaye matitizi kasi sijja kuddana mu Fiona lebo zake nga bo bamunywezezza ezo layini zaabwe tumayire nekitaabwe yafa tumanyi teyamuziizi alada man boy nyogeddeko kona yao ashibakata mpadde Bobi Wine yao babadde Nairobi nenyogako konabo so wetuli babadde manyi bamanyi abagezaako okukozesa omusajja erinnya lye ne bayonoona so Bobi Wine kyomulina okumanya ye waali atalina gyalaga jogeddeko kona yawe badde Nairobi kashibakatamu mpadde kokko tuwaya nenga waali nenga mukimanyi nti kala akasajja kava mu kuyimba yiri eri kabafuukidde problem wando out delete ate penge yali mufere simanyi penge yabba ssente n'adduka gasiye bakyamwogera mupenge yabba ssente n'adduka mujja kubinyumiza bannyammwe nekiyitibwa matters of national governance mulimba. Alright, to the wall. So can see there. To the wall, to the flip the wall. When nobody communicate about to be turned, but there's some sharing a video, you know. Or that me tell you, Tasha Danda, or that me tell you, Deandra, or whatever the case is, Tasha Deandra, or the wall are rare. You understand? Yeah, full figure, Silica. Mama would be able to be able to straight, that me telling you. Alright then. People, when you come to be done, I'm sharing a video in this to get them State House. They were finishing some of the sort of people power. And all them people, them are about those and people power. What people in that because we always today. We always around, and we always there. We shall always be in a mainstream. We don't do a gamma A, B, C, D. So from the bottom of my heart, I'm going to Poledomogane. Njidamu Poledomogano enyala musajja olulizibu kale lintime bwati usekulya nyina lya mutuma Poledomogon vida manager Utebody straight big up CM Ntumira omulala Katumba Arthur big up CM Volbare management boom Shalazo Dashman Ntumira Zawedde Nkutumira Juliet America, boom, Kabuye, Boston, straight, people power, Sadat, Isaac, the whole winner, when now, Mutamu is a video from the bottom of my heart to them winter, straight.